Njagala muteekewo entity mu NRM secretariat eyogerera ebikolerekoleddwa, wadde baffe mu NRM oba si baffe. Ofiirwa ki ng'oli mu NRM okwogera ku babba amabaati nga gaali g'abanaku? Naye enkola ey'okulowooza nti gw'oli mu NRM, nze mobilizer wa NRM, sigamba gwe, mpa kyakulabirako nga mobilizer wa NRM Honorable Senninje, ofiirwa ki mu bulamu okuyimirira ku muzindalo ne TV n'ogamba buli minisita nga wa NRM nga yalya ssente z'amabaati, NRM ejja munyigiriza? Kuba nze mmanyi mu nkola y'ebibiina by'obufuzi, ekibiina kye kibeera bannannyini minisita, naye gye ŋŋenda ate bendaba baminisita be bannannyini bibiina ne babakinako n'okubakinako. Obba otya amabaati n'osigala ng'okyayogera mu ggwanga? Fene tusigala ng'oyimirira eri abantu ne bagamba ab'NRM ababbi baabo, so nga secretariat yandivuddeyo n'ekiwandiiko eky'amaanyi ekivumirira obubbi ku ngeri ki gavumenti ya NRM gyetaddemu ssente. Bwe musirika, kabonero kankukunala akalaga nti naffe twenyigidde mu bubbi. N'olwekyo nkusaba maama nti enkola eyo eveewo, ayogerera ekibiina aleke kubanga yeekubiira nti oba waakino oba waakiri, ne bwe baba tebannanoonyereza ng'amawulire gazze, abeere mukambwe ddala. Kiba kitya ng'omusajja avudde ayimiridde ku floor, ng'omusajja waffe wa NRM n'abuuza ku nsimbi ezabbibwa, sipiika n'amugamba nonsense, ng'ate naye wa NRM? Awo sipiika we yandisitukiddemu n'akumaakuma ensonga era n'alagira mu bwangu ddala aboogerwako tujja kubaako kye tukolawo. Abali ebweru bamanya nti NRM erondoola ababbi, ne sipiika akitandikiddeko, emirimu gijja kutambula. Naye bw'oyita nonsense, baga nti bakutte mu kibbo kyabwe, anti owulidde fe tusigala abali eno emabega babawagira tukubwamba okwo zitandukubiddwa. Notyo nkusaba ekyo ekitongole kiweebwa amaanyi. Nze nga ssaabakunzi w'ekibiina ne bannange ab'NRM tetukkiriza kigambo kya nguzi era tukivumirira ne sekuvumirira yenna, era abo abagirya bagirya ku lwabwe. Kati ddoboozi lyaffe okugatta amaanyi okubaboola, kati ffe tulina okubaboola abo abalya enguzi. Naye ekisinga obukulu byonna, omusango naffe tugweddize, kubanga abaana bwe tuzaala ffe tetubaluŋŋamizza, abaana ne bongera okwonooneka ne bamanya nti ekyenguzi zokke olina kumala kuwaayo kyowadde n'olyoka ofuna kyoyagala. Senga tunaatandika omugigi guno omupya ne tuguteekateeka bulungi, oba oliawo enguzi tujja gigoba mu ggwanga. Museveni paka ku masters, musajja alina ebibiina bibiri mu science, otumwebaliza nga otufuukiddeko. Nolwekyo abali eno aba NUP abeekubakuba, mwekubira bwereere, temuddeawo ne mufumiitiriza nti omukyala yali mu State House n'aweererwa State House n'abeera secretary general w'ekibiina, omusajja teyasaawo kabiina ake kalala. Kati nze mwanyimira ki nga mugamba mukuba wa NUP? Omulundi guno wa NUP n'atali wa NUP mulonde ensonga nga nanyonyola nsonga. Njagala buli ali wano nga wa constituency eno yogerayo omu yagaba enkumbi 500 nga yeesimbawo. Ii, ensasula gye mwasasula yeeyo. Njagala wano omuntu omu ayogere nti omusajja yakola enviiri naga nti bave kuno abakyala banyirire, nga njagala abakyala mube nga munyirira, nenkola n'enviiri ez'obwereere era ne mukuba. Omusajja yagamba n'amannyo kangakwateko nenkula amannyo buli wamu, naye embooko zajja zakubwangi. Naye mbagamba ŋŋenda kukomawo ate nga bekki ekinaddirira. Nyabo NRM mu constituency tweruma, twerumira ddala. Honorable Faizo tayinza kulinnya ku kadaala k'abave wadde ye flag bearer, anti mwagala NRM eneewangula. Kati tulina okuba nga twekyusa. Nange bwe mba saakalinnyako ebe nga yali nsobi yange, noyo waati yakalinnyako ebeera ensobi ye. DPC yali wano Joseph nga ndi mu kalulu nga nsaba ka palamenti, nakuba essimu lusanvu nga nkutte omubbi nga tajjaayo. Kyokka olabanga essaawa abanti babbi, kuba namanya nti neyali agira bwati, naye ndowooza bampita ayitamuko embeera neekola ki. Poliisi olumu tetuyamba nayo nga tuli mu sisitimu emu. Sigambye mbu eteekewo amaanyi nti ono wa NRM. Naye mulimu ebikolwa ebirina okukolebwa nga birina okuba nti bituyambako. Omu ali ku kikye, oli ayinza okuba nga musajja wa NRM n'alaba Honorable Muwanga ng'akubye poyinti nga ne pulezidenti bamukubiddemu ne bamufuuwa sente n'azissa mu nsawo. Osaamu zaki ya Rabbi? Omusajja akubye pulezidenti wo wadde alina kayogedde ne kakwatako n'akufuuwa n'oziteekamu, omugamba nga bugamidi astagafurullah, atwala eri sente zo, gavumenti eri mu buyinza ekoze bweti, ate otandise kwogera bino. Tulina okusomesa abavubuka bano. Abantu bagamba gavumenti ya Museveni esibye abantu, gavumenti ya Museveni essa abantu. Bannakyemalira lobga kalisituka weyakusibirani titewali neyesibye abaana b'abantu, ate gwe weesibiraani titewali. Kino kiddamu eri abavubuka abali wano mwenna mukimanye. Nze nasomesa abavubuka nekibiri bakafiiri balaze era gurupu wano bawe bajje wano mujje gurupu bawa bano baali bano baali bazira wano ekibibi bano omulaba wano nga tebagambwako. Naye nabasomesa nembayita bangi nembagamba abaali gavumenti ebaako yagala eveeko ye bwenevaako ogenda kukola kikole ku mukulembeze omulala tulabe ku mulala banajja okole ki ntukyuseeko. Kakati abantu tebamanyi kyakukola kubya bulungi. Bano abaana obagamba gavumenti si yembi wemuki, gavumenti si kizibu kyo, wa kizibu kyaki kya gavumenti. Tukiriziganya bulungi. Kakati maama ensonga enkulu eribala abavubuka tulina kubayamba buyambi. Nina gurupu enazini ababodaboda oba balaziwa waliwo abavuka ba bodaboda benazendoza bagenze eri mu kiyungu kulya mmere. So olwaleero bano abantu bategeera tubagamba gavumenti tenaba kukusibira muntu wo. Bino ebigambo njagala bulaliwo nabimanye. Wano tulina abasirikale, tulina UPDF, tulina neki ne poliisi. Naye zirina ebigambo bitono nnyo. Poliisi erina ekigambo bakiyita UP nekomaawo, UP nekomaawo. UPDF neba ekigambo UPD eyo nekomaawo, teyongerako kirala. Lwaki ekomaawo? Egamba nti UPD egamba nti awo vaawo, sikwagalawo, tokolerawo byokolerawo, nonvaawo, ejja kukozesa UPD. Naye bwenegamba nti vaawo nekubeera obuzibu obuliwo n'olemerawo, egenda kukozesa akagambo UPDF kali kakosa ogenda kukola ki? Kati abaana ab'abantu abali mu makomera kituufu, teri mwana wa muntu gwebasanga wano ne bamukwatanga ono. Baana bamala kukola bikyamu, abaana balina bano badde babuulirira, bano badde balwanyi abalwanyi abazira. Naye abaana bakozesa ensobi ne babagamba nti genda olina kulembera nakumba n'okuba amayinja n'owemula. Nalabako oli mu kibuga nga batukuba amayinja, batukuba mmamba emmamba omamba ogikuba amayinja n'abaana b'abantu. Ng'abaana abalina emize egyo bakola ki? Gavumenti simbi bannange, gavumenti ebaagala nnyo. Waliwo abantu abagamba gavumenti temugemesa baana, gavumenti ejja bawa obutwa, temuwa baana gundi, gavumenti nogamba banne mu mitwe gyammwe gyalwala ki? Lwaki muli olwadde okutuuka ku mbeera eyo? Naye nga ate abo bagamba abantu bakulu ate nga bannabyabufuzi, gavumenti yaawa eddira abantu baayo bejjamu omusolo bekulembera ate ebawa obutwa. Lwaki temuzuukukako bannanga ne babalimbalima ng'abaana abato? Gavumenti yaba ojagala tebagemesa abaana bammwe. Gavumenti tesobola kukola bintu bifaanana bebityo bannange. Obuzibu tulina tulina budde maama, tulina kufuna misomo. Kati ntambudde eggwanga lyonna bannange ab'emikwano, ntambudde mu bifo bingi gye ŋŋenze mu by elections ne gye ŋŋenze okukunga nga bwe tuli wano olwaleero, naye nina kye nzudde. Abantu ebintu bya Museveni babyetuuma. Ekyokubiri, abantu tebalabika tebagatta bulungi bintu pulezidenti byakoze ne bawoza kimu ebyo gavumenti byeyina okukola ne batamanya nti senga si mukulembeze pulezidenti Museveni oba oliawo tebyandisobose. Bassebo ne bannyabo, njagala mbabbireko ekintu ekyo kimbobbezza nnyo omutwe, era ekisinga obukulu mu byonna nengezaako okuwulira amaloboozi g'abantu. Era amaloboozi g'abantu nga gajjula ombojja ebirungi pulezidenti by'akoze abo abasobodde okubiraba. Mu byonna bataata bange ne bamaama, ebintu omusajja akoze bingi nnyo ng'omuntu, naye nga bwe tulema okubyogerera ne pulezidenti bw'atyo, mazima bwe tulema okumusiima. Akola obulungi asiimwa. Ndabye ono mumusiimye ne mumuwa embuzi. Ye Museveni tumuwe ki? Tumuwe ki? Bannayuganda, Museveni tumuwe ki? Njagala twebaze Pulezidenti Museveni. Yensonga lwaki kati nze kye nakoze ne ŋŋamba kakati kati kye tugenda okukola, abantu baffe bagenda na kujjukiza. Tulina okujjukiza abavubuka, tulina okujjukiza abantu essaawa y'okulonda bw'etuuka. Kye nalaba e Kampala, kansuubire e Butambala tekijja kubaayo. Mu 2021 ab'NRM abakulukulu bonna bakwatanga byabwe nga badduka mu byalo, nga bagamba owange bino birabika tebinsoboke, nga badduka mu byalo, kitegeeza tebaalonda. Era bwe twakola research mu Buganda ne Busoga, twakizuula nga big percentage, over 40% bannayuganda tebaalonda, kubanga bonna bagenda mu byalo bawoza abavubuka bajja tukuba. Batukuba batya emiggo ng'ate ffe tuli mu kintu? Bannange ab'emikwano, kati nze nasiimye nnyo oli eyayogedde nti naffe oba kulwana tujja kuvaayo tulwane. Si bwe kiri, abaagalwa? N'olwekyo tujje ensonyi ku maaso, tulina okulwanirira obuwanguzi bwaffe. Kaakati ekisinga obukulu mu byonna, twaleka abavubuka bo ne beekolera effujjo lyabwe, naye nsuubira ab'e Butambala ku luno tugenda kuzuukuka, amaaso tugakanule. President Museveni tulina okumakinga sure ti ebutambala afuna percentage nnene n'okusinga gye yafuna luli, era tulwane nnyo tulabe nga abakulembeze baffe ab'NRM be bawangula, kubanga bana tebawangudde era ffe tujja okuviiramu awo. Basaba ne bannyabo ab'e Butambala, gye muli abaagalwa? Ab'e Butambala gye muli? Ku luno tunaawangula, inshallah. Siyinza buteebaza buli yenna alina kyakoze okulaba nga tugatta ettafaali ku kugezaako okuzza NRM engulu, naddala mu Butambala muno. Bannange, barakallahu fikum. Njagala kubeegayirira ab'e Butambala, tetuddamu kukola nsobi. Please let us wake up. Ffene bwe tunaava e Kampala nti tujje twogere nga bwe babyogedde, enkwe bwe zinaaba nga zikyatulimu tetujja kumalako, era n'abanajja tujja kuba tujjidde bwereere. N'olwekyo enkwe, enkwe, kati njagala kubasaba tukole ekisoboka. Bannange ab'NRM, tukole ekisoboka, abantu tubamatize ebutambala, buli omu ajje unopposed, tuleme genda mu kamyufu, tukendeeze entalo. Nze olwo gwe mulanga gwe mbakubira. Kaakati n'ekisembayo, taata, tukole enkuŋŋaana nga tuzze kusomesa bantu baffe okukyusa mindset yaabwe. Abantu okulowooza nti honorable ajja ayina kutuwa, MP ajja ayina kutuwa, ono ayina kutuwa, bajja tuwa nga naffe tulina kye twekoleddewo, kubanga ensimbi ze tuwadde abakyala, gavumenti zewadde abavubuka, nabalaba eri e Kampala nga sente ez'abavubuka bagoba bagoba emisinde okuziba basobole okuzizza nga beekweka. Kitegeeza bye baabawanga tebabikozesanga bulungi because of the mindset. Abamu bawoza nina be nasanze ne bagamba esente za PDM ezo President Museveni atwebaza, tetujja kuzizaayo. Afiirwa yaani, abalungi abaagalwa? Afiirwa yaani? Si Museveni, kubanga ye ogugwa agukoze. N'olwekyo njagala okubasaba, eyo miliyoni ekuweereddwa, ne bw'oba ogenda kulenga nnyaanya, mazima esobola okubaako kyekuggusa. Mbeegayiridde, ensimbi tuzikozese bulungi n'abalala basobole okufuna, tuleme kugamba nti Museveni atwebazizza. Kale bw'aba atwebazizza, naawe weesiime ng'okola ky'olina okukola, okizaase osobole okufunamu. N'olwekyo kati tulina okukola enteekateeka bwe tukola enkuŋŋaana nga zino. Era senga nabadde nkitegedde bukyali, nandibadde nzija n'omusomesa, twandivudde wano, mazima ga Katonda, nga tetuli kyekimu. Naye eno si yenkomerero, tujja kuteekateeka enteekateeka endala tujje. Omusomesa tumuweeyo just 1 hour oba 2 hours akyuse embeera zaffe. Mazima buli omu ajja kuddayo nga bagamba kutwala ekiro musimba bukedde, tujja kwesiiba nga bukedde. N'olwekyo nsaba Mukama abanjagalire, abampeera omukisa. Kaakati nze mbadde mbabuulira, bwe twagenda, bwe nalaba ekyo ne ŋŋamba kanzirire ebirungi Pulezidenti Museveni byakoze okusinziira ku bantu message gye batuwa, tubifunzeemu the top 10 achievements of His Excellency the President. The top 10 bingi nnyo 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 nnyo, naye byonna toyinza kubirombojja n'obimalayo. Yensonga lwaki twagamba okusinziira ku message abantu ze batugamba. Bwe ntandika wano okubabuuza, mwenna mujja gamba nti ekisooka mu byonna, omusajja atuwadde emirembe, good governance, democracy ne good governance. Olaba ne Bobi Wine ayimirira n'asobola n'avuma President Museveni n'ebulayo amukwatako. Eryo lyeddembe President Museveni lyateereddewo Bannayuganda. Buli omu ayimirira n'akola kyayagadde, kasita kiba nga tekyonoona ddembe lyabalala. Baabe Buganda mutegeera bulungi, bwe twalengera ng'omuntu ayogera Oluswayiri nga oteekako kakokola tondeka nnyuma. Mujjukira ekyo? Kubanga ekyo kyategeezanga ki? Either bagenda kurepinga mukyalawo oba bagenda kusalako omutwe. Naye omusajja n'atuleetera amagye agali disciplined, era olaba ne bwe bakola ensobi era President abakwatako. Ebyo byonna byonna bya President Museveni. Bannayuganda, we must not take President Museveni for granted. N'ebintu byatukoledde tuleme bitakinga for granted, kubanga enkya tuyinza okufuna omukulembeze omulala, bannange, byonna ne bisaanawo. Mujjukira bwe twali ku mulembe gwa Amiini, mu abaaliwo n'emirembe emirala gyonna. Tulinamu okulaba okunyigirizibwa mu ngeri emu oba endala. Kiki ekibawaliriza okuddira 1 biliyoni? Njagala batondebwewo ekitongole, kale nga bwe mwassaawo ONC, naye nga kikolagana bulungi ne secretariat ya NRM. Ekitongole ekyo, nze mu kulowooza okwange, twandibadde tukiyita lost counties oba constituencies implementing entity, project implementing entity. Ntegeeza ki? Njagala buli omu ali wano yeebaze mu mutima gwe senga baleeta 1.5 biliyoni ez'enguudo ebutambala, memba wa palamenti nga wa NUP, omukyala nga wa NUP, chairman wa disitulikiti nga wa NUP, ebitundu 80% ebyabakansala nga ba NUP, ne bakola enguudo ennyo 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 okusinga bwe zandikoleddwa. Bw'oba owaana, owaanaani? N'olwekyo nina endowooza, lost constituency project implementing agency, gamba ONC, ebeeremu omutemwa gw'essente 1 biliyoni, ng'ezitegeeza ki? Baba flag bearer bwaddukira gy'oli n'agamba nti akagga Sesemawuki kaabotose, era nenyimirira Sesemawuki ne mbagamba nti oba ono chairman yalemereddwa, nze nzize enkya ne bakakola. Credit eddawo oyo ekibiina ekiri mu buyinza. Namukyo kitegeeza tolina maanyi gwe g'ofuna ng'oddidde omutiti gw'ensimbi, gamba PDM neekola bulungi mu Butambala, era buli muntu n'agyesiimiramu nti tukyusiza obwavu. Memba palamenti Muwanga Kivumbi ng'ayogera, era ng'enkola etambudde bulungi, credit ejjawugwa mobilizer wa NRM oba credit egenda waabo abali mu buyinzi kiseera ekyo abagitadde mu nkola? Nolwekyo nsaba maama, bw'obanga osobola nga muli mu ZEC, muteekewo entity eya lost counties implementing entity, nga constituency ezaabula naddala eziri mu Central Region ziyina we ziddukira newabawo projekiti ez'enjawulo ezikolebwa nga NRM yezikoze butereevu. Ekyo kitegeeza nti abantu bajja kumanya nti bw'oba towadde wa NRM, amasanyalaze g'eŋŋanda agaagaana emiti nga giyimiridde, bava yagenda butereevu wa project implementing entity ne bamugamba nti ku Lwokubiri gakoleddwa.